Wetuogere de sawa zido, na bagamba nti waluwa lutalo lwa amaanyi nyo, wakati waba ntobagala okutwala ensi Uganda, na uwe njini bagala kweta. Nga wetuogere de sawa zido, okupa ku Sunday wedde, na maudi gina skipping, nga nesigaba wa, nga chete kete zesoka zido. Wabula na yunge doga confirming, nga nchitegira nti waluwa lutalo sematalo, wakati wa muhoozi kanyirugaba, jene tiwe po, ne mkondomi wawe, agobaita odde ku rwabogo era ku Sunday ewedde odalyo ku solo Monday bamusindikira amaje amayitirivu agali mu ngoye za bulijjo neza uniform mu makage agasangibwa ebwe bajja mu accurate rwabogo ne bamusalako ne batamukiza na kufuluma mu nju wadde okugera ekigambo kyonna wadde okukuba essimu na kati mwaki ali mu under house arrest nga takkirizibwa okugera ekigambo kyonna wadde okubaako kyayogera kiteeberezebwa nti omusajja ono rwabogo naye alina akakoko ke Reso nga tichitepe na kuzuma mochunya, kati ya gamba, nange neni tuwe kukula wechokora. Kata tenga muhoza achimaiti, rwabogono, mama we jenet, mama we jenet, ye muntu gwa Ayagala asikire ntebe ya kitaawe. So nga ate nono agate chinja kusoboka kati bulyoomu ayina orders zizi. Bwe muli nange embere nge ziba lukide buli site mwe unyaga kubanga. Katonda ine teka teke zizi, kwa planninga vyo, nga nawa planninga vyo. Tulimukuba futiza, balu wanyisa, nenga nobe njini muna muli beru wanyisa. Kati bwa wadano nya rwabogo kumara wichi namba, chimanyeti alimu upright, ebwe baja. Ali mu under house arrest on orders of muhoozi kanyirugaba ngatamukiriza dokwechusa kubanga amanyi nge sayo nawo nayo bebwako bayinza okweli awo soka tulokuba ntuli ayi damage yatadu namteka mu under house arrest era ali makaga gayo wajja akright mwali mu bamusibide tavamu kulya sobola okukola ki niyo okufuluma bokube simu wa tachisobola sono botegere bichi ebigena maso mugwanga